Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibana wa maulana Muhammad bin Abdillah salawatullahi alayhi wa salamuha amma ba'd. Amatendo amajjuvu ga wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akyatuwadde ekyengera ky'obulamu. Allah subhanahu wa ta'ala akyatutaddemu abo abaddu abasobola okubeera nga tumusinza era tubeera nga tumwebaza ne ssekwebaza yenna olw'ebyengera ebyenjawulo byatuwa entakira. Nzeeko okubeera nga nsaayira ow'ekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Rasul sallallahu alayhi wasallam, fenna tumanyi omulimu ogw'ettendo ogwo gwe yabeera nga akola, ogw'okubeera nga yabeera nga asaasaanya eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, oba oliawo naffe nebeera nga etutuukako eno yonna yonna gye tuli. Alhamdulillah, nga maliriza okutendereza ow'ekitiibwa Allah nenzirako okusalira ow'ekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nja kubeera nga ate nzira ku nsonga enkulu gye njagadde okubeera nga mbategeezaako olunaku olw'olwaleero. Erinnya Ishaq Kakomo, nga ndi wano mu kiti ekya Deen Arabic ku ssomero lyaffe erya Twahira Islamic Center Online School, oba giyite Markaz Twahiratul Islami. Ampuliriza muganda wange, mwannyinaze, mukadde wange, yonna yonna gy'oli, njagala okusooka okutegeeza nti tuli basanyufu nnyo era tuli basiimu nnyo olw'okubeera nti otuwuliriza, otufollowinga okuviira ddala wano ku Twahira Islamic Center Online School. Kakati nno okudda ku nsonga lwaki oba oliawo nzize okubeera nga nvaayo mbabuuzeeko ate mbeereeko bye njogerezeganyaamuuko nammwe, nga ndi wano nga bwe mbagambye nti ku nsonga ya Arabic language course ku Twahira Islamic Center Online School. Essomero lyaffe tulimanyi, Twahira Islamic Center Online School, ssomero erili licensed, eri operating legally, mwana ttu newankubadde ate ddyo lisomesa ku online. Tulina courses ez'enjawulo nga Twahira, naye olwaleero ndi wano ku nsonga ya Arabic language course. Sijja yingira mu courses ndala, mukkirize mbeere nga ntambulira ku course emu eya Arabic language course. Nga Twahira, course eno twagitandikawo eya Arabic language era nga bwe tutandika courses endala kuba lino ssomero. Naye olwaleero nvuddeyo okubeera nga nnyongera okukkaatiriza ensonga oba oliawo gye nali nakkaatirizaako emabegako eya Arabic language course wano ku Twahira Islamic Center Online School. Mwana toyinza okuba oli eyo ng'owulira abatwahira basomesa Arabic naye ng'olina ebibuuzo bye weebuuza, oba bakikola batya, oba basomesa batya. Olwaleero twagala okutegeeza yeyo ensonga lwaki tuzze wano tubeere nga tukulambululira engeri Arabic language course gye tugisomesaamu wano n'ebirala ebigikwatako biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atusobozesa okubeera nga tukola omulimu ogwo. Ampuliriza, twagala okubeera nga twogera ku Arabic language course. Arabic language course wano ku Twahira Islamic Center Online School tugisomesereza ddala, era nga course eno twagala okutegeeza omuyizi nti ye course eyabeera nga eteekebwawo ebeere nga ekusobozesa okusoma, teri kirala okujjako olulimi Oluwarabu n'okuluwandiika
obeere ng'osobola okuluwandiika. Togenda kukoma ku kulusoma busomi na kuluwandiika buwandiisi, ate ekirala obeere nga olwogera. Obeere ng'osobola okukola ki? Okulwogera. Ate tokoma ku kulwogera bwogezi, wabula ate obeere ng'osobola okulutaputa. Kikankuwa ekyokulabirako, abantu basobola okubeera nga oli asoma Quran mu butuufu bwayo, n'okuwandiika n'awandiika naye ng'ate tasobola kutaputa kutegeera ebyo byakoze ki, byasomye na byawandiise. Kati ffe wano ku Twahira tuba tukusomesa Oluwarabu, tumekinga sure nti otaputa n'otegeera ky'oli mu kusoma. Mu lulimi luli lwe tuyita comprehension. Ekintu ekyo n'obeera ng'otegeerera ddala ky'osomye. Okisomye, okiwandiise, okitegedde, osobola okukitaputa, ate n'okukyogera osobola okukyogera. Ate tokoma ku kukyogera bwogezi, wabula okyogera mu butuufu bwakyo, si kwogera kutuusa butuusa mukolo nti nkyogedde. Okyogerera ddala mu butuufu bwakyo. Mwana tuno oba oli awo Twahira ye ensonga lwaki yavaayo ebeere nga ekkaatiriza ensonga ezo zenkoonyeeko. Era singa omuntu akola ebyo ebintu kale ebyo ebina n'abikola mu butuufu bwabyo, atugamba oyo amanyi Oluwarabu, asobola okulusoma naamu, asobola okuluwandiika naamu, byasomye oba byawandiise abitaputa abitegeera nti naamu, ate bw'ayogera ayogerera ddala bulungi, tugamba oyo amanyi Oluwarabu. Kakati koosi eno ye ensonga emu ku nsonga enkulu lwaki yakola ki? Lwaki yateekebwawo tubeere nga tusobola okuyiga olulimi Oluwarabu. Era wano ffe ku Twahira tugamba nti singa ebyo ebina oba tobisobola, tugamba obulamu, jangu tukubangule, jangu tukusomese ebyo ebintu ebina obitegeere nga bwe nkunnyonnyodde. So koosi eyo okwo kwetambulira. Era twagala okutegeeza nti eno koosi yaffe ya Arabic language eri open, eri buli omu, tesosola. Yo teri nti theology, doctrine, nti ate nze ndi wanzikiriza eno, nedda. Tusomesa lulimi. Tusomesa lulimi, tetusosola. Oba oli wanzikiriza ki, gwe kasita obeera nga muli mu mutima gw'owulira oyagala kuyiga lulimi Luwarabu, bambi tukwaniriza. Jangu tukusomese olulimi Oluwarabu, oluyige, kuba ffe tusomesa olulimi mu koosi eno gyendi mu kwanjula eya Arabic language course. Jangu tukusomesa olulimi Oluwarabu. Tewali nsonga ya kweraliikirira oba oli wanzikiriza ki oba oli wanzikiriza ki. Ffe twaniriza omuntu yenna aba avuddeyo n'agamba njagala kunsomesa lulimi Luwarabu, Abatwahira tukwaniriza era tubeera nga tukuweereza nga bw'oyagalira ddala tukuweereze era bwe tukuweereza. So ensonga eyo nga ngimaliriza, engeri gye tusomesaamu olulimi Oluwarabu oba ebimu ku bikwata ku ki, ku koosi eyo. Nga bwe mbagambye nti tulina ebintu bina bye tutunuulira ne tugamba nti omuntu ayize olulimi Oluwarabu. Era tukimanyi nga essomero tusuubira nti liba n'abasomesa abakenkufu ku kintu kye bakola. Nabwe kityo twagala okukakasa nti tulina methodologies, tulina engeri ez'enjawulo ez'ekikugu ze tukozesa okubeera nga tukubangula mu lulimi Oluwarabu n'olutegeera. Tetumala gakolaakola bintu, tulina methodologies ez'enjawulo ze tukola ki, ze tukozesa. Era ezo methodologies tukakasa nti tuzirina, era bwe tuba tuzitadde mu nkola, mu butuufu omuyizi toyinza kulemererwa kuyiga lulimi Luwarabu. Oyigira ddala olulimi era n'ofunira ddala ekyo ky'oyagala ekyakulese wano ku Twahira oba ekyakulese mu Arabic language course. Okusoma okwaffe twagala okutegeeza nti tekumenya era tulina engeri oba oli awo ey'enjawulo omuku gye tusomesaamu. Kyova olaba tulina moto yaffe eri learning made easier. Okusoma twakufuula kwangu nti tulina methodologies ez'enjawulo ze tujja okukozesa nga tukusomesa Oluwarabu. Ate
mu ngeri esikiriza era esanyusa gy'oli okusoma tetukufuula kwangu. Ngeri ki esanyusa esikiriza oba oliawo tekijja kwetaagisa kumala kutambula. It is an online school. Tekijja kumala kwetaagisa kutambula ate nandiyagadde okuyiga olulimi Oluwarabu naye ate ndi wala nedda mu muganda wange ali eyo mwannyinaze nedda sigala yonna gy'oli tusobola okusomesa ku online. So engeri eyo esikiriza tetukikola bukozi mu ngeri nti oba oliawo twandibadde tetusobola kuyita physically naye kugamba tukikola mu ngeri learning made easier mu ngeri ennyangu tukwanguyiza sigala yonna gy'oli naye tusobola okusomesa oba oli mu Uganda oba oli bweru wa Uganda era saavisi yaffe ey'okusomesa olulimi Oluwarabu oba osobola okugifuna bulungi nga bw'ogyagala. Yeyo ensonga lwaki twagambye twakikola mu ngeri esikiriza mu ngeri ennyangu mu ngeri etamenya mu ngeri etajja kukuleetera nti nandiyagadde oyiga naye sirina budde butuulaawo nedda tetukwetaagisa kumala kubeera wamu wano ku ssomero lyaffe physically yonna gy'oli tusobola okusomesa olulimi. So muganda wange ali eyo beera ng'okola ki ng'olina okwagala ng'oyagala okuluyiga embeera yonna eri convenient. Omuntu ayinza okubeera awo ampuliriza muli ne weebuuza kaakati Arabic language nga tomanyi bulungi nnyo bantu bano engeri gye ba organizingamu kumusomesa. Njagala okutegeeza nti Arabic language course wano erimu levels era tulina levels nnya nnamba. Tulina level 1, tulina level 2, level 3 ne level 4. Era twagala okutegeeza nti omuntu w'ogenda okutuukira ku level 4 ne tugamba nti atuuse ku level 4 n'okugimala agimaze oba oyigidde ddala olulimi Oluwarabu ng'osobolera ddala okulwogera ng'osobolera nga biri ebina byonna obituukako osobola odusoma osobola okuluwandiika osobola okulutaputa oli naayogera ekintu n'onyeenya bunyeenya mutwe n'ogamba kyayogera nkitegedde nkitegeeredde ddala kyategeeza. Ekyokuna n'okulwogera osobola okulwogera mu butuufu bwalwo n'oyogerera ddala Oluwarabu. Omuntu wagenda okumalira leve ey'okuna eddaala eryaba alituuseeko era tugenda okugamba nti ono tumugjeeko engalo nga mu butuufu ekyogendererwa kye ekyakulonza koosi ya Arabic okituuseeko. Nabwe kityo muganda wange yenna ali eyo nga mu butuufu owulira olina obwetaavu ng'owulira wandiyagadde okubeera ng'oyiga olulimi olwo oyanirizibwa ddala era jangu obeere nga oyiga olulimi Oluwarabu mu ngeri ennyangu mu ngeri etakwetaagisa kumala kulutambulira mu ngeri etakwetaagisa ate kumala kubaako bye weerekereza bingi nnyo osome awo osomera yonna gy'oli ate n'otegeera ky'oyagala oba n'ofuna ky'oyagala eky'okuluyiga. Nabwe kiti ezo level nnya ze twaklassifyingamu wano koosi yaffe era ebisingawo ku level buli level ebigirimu na buli level ebigirimu level eyo tugisoma tutya biki mwana tubona oboze kutwahira engo z'okulusoma tujja kubeera nga tukutemera buli ebiri mu level otegere buli level ekwatagana ku ki era onoogenda okuvaawo nga otegedde bulungi ky'oyagala ate ng'oyize bulungi ky'okola ki ky'oyagala. Anja kugenda maaso era nkutegeeze nti omuyizi waffe bw'onooba omaliriza levels ennya tujja kubeera nga tukuwa certificate. This is an online school eri licensed eri registered era tulina obuyinza okugaba certificates. Ate era lino ssomero teriyo ssomero lyojja kuyitamu obenga ayisa obuyisi mu luguudo era ogenda okuvaamu mu ssomero nga waliwo ekiraga nti wasomye nga waliwo ekiraga nti nayitirako wano nasomerawo. So munange teweeraliikirira oyinza okubeera n'ogamba naye nzije mala ebbanga lyonna lye banaaba baŋŋambye nveewo buvi ki ekinaalaga nti mbutuufu nasaddaasa akadde kange nzije njiga olulimi Oluwarabu weekiri. Tujja kubeera nga tukuwa certificate ng'omaliriza okusoma olulimi Oluwarabu era nga naffe tukakasa nti okoze eki olulimi Oluwarabu olutegedde bulungi. Nga maliriza ensonga eyo okubeera nga mbategeeza nti
ko levels ezo era ne certificate tujja awarding eri omuyizi abamazeeko levels zaffe 4 njagala okubategeeza nti kano ke kadde maganda wange ali eyo ennaku zino Allah yagenda n'atugezesa oba tujja kiyita kigezo simanyi naye kale kugamba Allah yakyusaamu enkola y'ebintu n'aleetawo embeera yali ya bulwadde kati ojja kulaba nti oluusi abantu babeera n'obudde obuli free mu mbeera eno ng'ey'omuggalo naye akadde ako twahirayo ekugamba nti mwanattu osobola okukozesa akadde ako kano kennyini ng'oli eyo yonna gy'oli ne katakusala n'obeera gy'oli mu mbeera eno gye tulimu ey'ekigezo n'ate n'obeera ng'okozesa omukisa okwo n'obaako ky'oyiga. Twahira ssomero mbagambye lirina koosi nnyingi era oli waaba ayagadde ng'alinayo ne koosi endala z'ayagala osobola ozifuna newankubadde nze ndi wano mu layini ya Arabic so oba oli awo olw'omulamwa gwe ndiko guŋŋaanya kubeera nga njogerera mu layini ya Arabic naye akadde ako eyo gy'oli obutabeera bubeezi eyo ng'otudde ng'oli mwetaavu ng'olina by'oyagala okuyiga ku Arabic waliyo ne koosi endala w'oba obuuliriza osobola okuzitegeera totuula butuuze eyo jangu ke kadde learning is made easier jangu osome online tunagenda okuva mu mbeera eno ey'ekigezo ky'obulwadde n'embeera ey'ekigezo ky'emirimu okubanga tegitambula bulungi abamutulika nga at least weefuniddeyo certificate awo ng'ogamba at least emyezi giri nafunayo certificate nasoma n'enjiga Oluwarabu era obudde bwange tebwakola ki tebwansala nawe batokoze Arabic language course zo gye nsabe ennyo ojje osome naye waliyo n'endala ez'enjawulo era bw'oba otuuse ku Twahira Islamic Center Online School ng'otu accessinze okusinziira ku kontakiti zaffe ez'enjawulo ezijja okkubwa ewa maaso awo era osobola ofuna koosi endala n'otafiirwa kadde kano kubanga okusoma twakugonza omuntu osomera yonna gy'oba oli. Abasomesa olulimi luno Oluwarabu batendeke kye bakola bakitegeera mu njogera ennyangu they are professionals tebeeyiiya tebakanika bukanisa mbeera wabula babeera nga bakukwata mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa eyo ey'ekiprofessional n'obeera ng'okola ki ng'oyiga ekyo kyonna ky'okola ki ky'owulira nga oyagala okuyiga. Oyinza okubeera awo noweebuuza kaakati tuluba kiri engwamu okutwala koosi eno nga oli awo tomanyi nti oba oli awo weetaaga koosi eno okumanya abasajja bano bali organized kyebakola bakitegeera bamanyi n'ebika by'abantu ab'enjawulo oba oli awo abeetaaga koosi eno oyinza okuba nga oli eyo naye nga tokimanyi which is okay nga tokimanyi nti you need to take this course tokimanyi for example koosi eno etwalibwa abantu abaagala okuyiga olulimi Oluwarabu woba oyagala okuluyiga osobola okujja n'otwala koosi eno then abantu abalala abakola ki abeetaaga koosi eno be bano abantu baganda baffe bannyinaffe abawangaalira mu nsi gye bakozesa olulimi luno. Omuntu oyinza okubeera awo ng'owangaalira mu nsi nga bakozesa olulimi luno ng'osanga obuzibu mu kubeera ng'oyogerezeganya ne b'owangaala nabo ate nga mu butuufu oli oba mu okola mirimu naye nga muli owulira wandiyagadde okugjawo ekizibu ky'okukaluubirizibwa language barrier ekizibu ky'okukaluubirizibwa ng'oyogera ne b'owangaala nabo naye nga ate tolina ngeri gy'oyinza kijjawo okuggyako ng'ogenze kusoma ate tolina ngeri gy'oyinza genda kusoma nga bw'okola kati awo Twahira wejjira eyakuleetera koosi eno n'ekulaga nti osobola okusigala ng'okola byonna by'okola ate nga bw'osoma awo tugambira nti learning made easier yagonza ebintu by'okweyigiriza ebintu by'enjigiriza yabigonza osobola okuba nga oli Buwarabu n'osigala ng'okola emirimu gyo ate n'oyiga n'olulimi n'otakaluubirizibwa kwogerezeganya naki nabakama abo nabanno b'owangaala nabo so abantu ab'ekikula ekyo mwaniririzibwa ddala ku Twahira ate mubeerenga mukozesa omukisa guno Allah subhanahu wa ta'ala gwatuwadde okubeera ng'osobola okukola ki okuyiga olulimi Oluwarabu nga oli yonna gy'oli.
then group y'abantu abalala abeetaafu oba basobola okubeera nga baganyulwa mu koosi eno oba oliawo oyinza okuba wayiga olulimi oluwarabu naye ng'ate wafuna ebikutetaganya n'otalumaliriza kati ate nga essaawa zino byokwasaganya bingi oba oliawo tebiyinza kuganya ate kuddayo mu ssomero ate oluyige kati awo twahira wejjira nekugamba nti wayiga nayiga nesaalumalaayo naye njagala kwongerayo natandikako bambi abantu abafaanaganako bwe batyo eno koosi yammwe mujje mujuliririze ebyasigalayo jangu ojuliririze ebyasigalayo obeere nga naawe okola ki ng'oluyigira ddala luggweyo wayigako naye n'otamaliriza okugeza oyinza obbakale tugambe nti walusomako naye n'olukomya mu kkubo n'ogamba nti nalusomako mu primary naye komaawo naye ate nali nkyalwagala naye olw'embeera eziteebereka nenemererwa naye ate nkyalwagala jangu awe nnyini we wakomaawo wogamba we nakoma wojja okutandikira tubeere nga tujululiriza obeere ng'otegeera olulimi oluwarabu nawe oyanirizibwa mu koosi eno then group y'abantu abalala abaganyulwa mu koosi eno owulira oliawo oyagala kuyigayo ku lulimi lupya for example omanyi oluzungu tugambe woba muganda mother tongue yo yonna mother tongue yo gimanyi n'ogamba naye njagala kuyigayo ku lulimi olulala olutali mother tongue yange olutali oba official language yansi yange muli mpulira njagala kuyigayo lulimi lulala Arabic language is there lulimi era muli oba owuliranga mulimu ennimi z'owulira z'oyagala okuyiga jangu oyiga Arabic by the way Arabic is an international language lulimi luli international so nze mulimba ndowooza oba nandi advisinze omuntu yenna awuliranga hobby owulira oyagala yigayo ku lulimi lulala jangu oyige ku international languages ziri mukaaga naye Arabic ali omu ku zo lulimi lwakuna mu international languages abasinga tumanyi oluzungu luli mweruli oluchina mweruli ezo zonna international languages mulimu olufalansa jangu n'oluwarabu mweruli ojje weeyigira oluwarabu as a hobby language oyagala kuyigayo olulimi lulala jangu oluyige lulimi luli international kiki ekitegeeza kitegeeza bw'oluyiga terukusala oba ojja dukozesa mu nsi ez'enjawulo era luba lujja kuyamba kaakati omutendera omulala muli oba gurupu y'abantu abalala eyinza okwetaaga okubeera nga eyiga olulimi luno oluwarabu waliyo abalala ababa balumanyiiko sigamba nti walukomya mu kkubo walusoma oba oliawo n'olumaliriza bwotyo naye gwe nga gwe muli munda mu mutima gw'owulira njagala kulukenkukamu mpulira njagala kweyongera kulumanyako okusinga ku kino kye nayigako nga gwe muli owulira ky'oyagala naawe tukwaniriza nalusoma nembaako wendutuusa yes naye ate mpulira njagala kwongera kulukenkukamu njagala kusingako ku kyemmanyi naawe oyanirizibwa koosi weeri olulimi weeruli abakusomesa weebali n'ensomesa weeri ekwanguyiza mbutuufu tukakasa nti ensomesa eno tekaluubiriza nnyo ensomesa etaliimu kumala kwesitula yonna gy'oli otambule otuuke ku ssomero tukkirize tugaane ffenna ensomesa eyo eba tekaluubiriza tekaluubiriza so osobola okujja ne weeyongera n'osingako ku kiri ky'obadde omanyi ekikadde nojja ne weeyongera okukola ki tukuyita kutaamaka n'obeera ng'okenkuka muki mu lulimi okusingako ku bw'obadde olumanyi so gurupu y'abantu eyo naye eyanirizibwa ku Twahira Islamic Center Online School mu department ya Arabic language tubaaniriza mujje mubeere nga mubaako kye mweyongerako ekisinga ku kiri we mwakoma then gurupu y'abantu endala esobola okuganyulwa mu koosi eno ye gurupu y'abantu nga mbutuufu okakasa wasoma ng'ate ddala walusoma naye nga bwe tumanye duniya omuntu oba oliawo buli lwokula obaako ebikutataaganya
ate nga byabuwaze. Omuntu buli lwokula obaako ebintu ebikutataaganya nga byabuwaze olw'okuba nti obuvunaanyizibwa bulinga tulo tebwewalibwa, ogenda okwekanga nga bambi oluwarabu lwe wayiga ate walwerabira, which is okay because you are a human being, ffenna twerabira. Naye kati ate awo twahira weeviiriddeyo ekujjukize ng'ate tomaze kuddayo kwambala yunifoomu, tomaze kuddayo ate kwesitula kuva ku byobadde okola, nti ate oddeyo ku ssomero. Nedda, twahira egenda kujjukiza mu ngeri etakaluubiriza, osigale ku byobadde okola bakujjukize bye wali weerabira. In other words, oddemu oyige mu njogera ennyangu. Naye nga wali waluyiga oba oliawo n'obyerabirarabira, twahira egenda kujjukiza, egenda kuddamu ebikusomese obitegeere nga bwe wabitegeera ate bigase nga bwe wali okyagala oba nga bw'oba okyagadde. Nabwe kityo emitendera egy'enjawulo gye mmenyaawo gy'emitendera egisobola okuganyulwamu mu koosi eno. Mujje muyige olulimi Oluwarabu. Emitendera egyo nga ngimaze egy'enjawulo, omuntu asobola okwebuuza, kaakati tutegedde tuli mitendera egyo, kati tuyiga tutya? Ye biki bye tugenda okuyiga? Ebibuuzo bingi naye ky'omukisa omulungi nti buli kibuuzo kyonna oba oliawo kyowandyebuuzizza ansa yaakyo weeri. Kiki kye ngenda okuyiga nga ntuuseeyo? Bingi byogenda okuyiga ne byobadde tosuubira. Yes, bingi. Era nga njagala okutegeeza mu bintu byogenda okusooka okuyiga, ogenda kuyiga okusoma. Ogenda kuyiga okusoma olulimi Oluwarabu. Abantu bangi nnyo osobola okumusanga ng'abikudde amawulire n'asoma naye gwakimanyi okitwala ng'ekiri obvious kya bulijjo, naye abatasobola gasoma yalaba nti ekyo kiki kyengera. Kakati nabwe kityo abantu abamu bangi kale tebasobola kusoma, era n'abasobola okusoma basobola. Naye kati oli osobola okubeerawo ne weegomba omuntu, nange singa nsoma olulimi olwo, omwana oyo bw'alusoma bambi togwamu ssuubi, naawe wonna wooli osobola okulusoma. Tukakasa ogenda kuyiga okusoma olulimi Oluwarabu. Ekyokubiri, ogenda kuyiga okuwandiika. Ebyo byogenda okuyiga mu koosi eno ng'otuuseeyo, ogenda kuyiga okuluwandiika. Tosobola kusoma ate by'otasobola kuwandiika kuba biba biwandiike. Era oba bitambula bibiri, oyiga okusoma n'okuwandiika. Then ogenda kuyiga okulutaputa nga tekikwetaagisa kumala kukuba simu nti nina wano bye ndaba, at least nsobola okusoma n'okuwandiika naye ate sibitegeera. Ekyo kyennyini ekyo twahira kye yazze okuggyawo. Ekuyigiriza n'obitaputangira olusoma ekigambo bw'oti otegeera kye kitegeeza. Tekikwetaagisa ate kumala genda ku Google, tekikwetaagisa ate kumala kufunayo akuyambako ng'okitegeerera waawo. Ate n'okulwogera, kuba osobola okubisoma, osobola obiwandiika n'otegeera n'amakulu gaabyo, naye nga ate watandise okubyogera buli omu yeewuunya n'okubyogera okuyige. Ebyo byebintu bibigenda era ebyo bw'oba obimaliriza bagenda gamba omusajja amanyi Oluwarabu, omukyala alumanyi, akoze ati alusomye, aluwandiise, ate abitaputa abitegeera n'okubyogera tomuwulira wuuyo abyogera. Olina kyo kyamugamba nti nedda ssefu alumanyi. Nabwe kityo mu mbeera efaanaganako bw'eti, ebyo ebintu bye tugenda okubeera nga tukutendeka tukuyigiriza wano kutwahira mu koosi ey'olulimi Oluwarabu. Ekirala, ogenda kuyiga engeri y'okwogerezeganyaamu n'abantu ab'enjawulo abawangalira mu nsi ezikozesa olulimi luno. Waliwo kye bayita Middle East, eyo ensi ziri mu eba continent ndowooza eba Asia, naye waliwo paati gye bayita Middle East. Ensi ezo zikozesa nnyo olulimi luno. Ate ensi ezo abantu tugendayo nnyo olw'ebigendererwa eby'enjawulo, naye ate tetufuddeeyo ku kigendererwa kyo kyekikututteyo, wabula tukakasa olina okukozesa olulimi luno regardless ekikututteyo. Kati nabwe kityo bw'onojja wano n'oluyiga, tujja na kuyigiriza engeri gye boogeramu n'abantu abawangaalira eyo. Oyogera otya nabo? Tujja nakyo kikutendeka ekyo.
tetukomye kuyigiriza buyigiriza lulimi wabula tukutendese n'engeri gy'okola ki gy'oyogeramu n'abantu ab'enjawulo abakola ki abakozesa olulimi luno. Ekirala ky'ogenda okwongerera okuyiga ogenda kweyongera okuluyiga. Bw'onojja oyinza obba obadde omanyiiko, oyinza obbeera obadde tomanyiddeeko ddala ng'ozze yiga, naye ate ogenda kweyongerera ddala okuluyiga osingeko ono ayaluwulira obuwulizi. Ogenda kuluyigira ddala olukenkekukiremu ddala ng'era naawe osobola n'okulusomesa kuba waluyigira ddala, waliwo obudde wawaayo obudde bwo n'ogenda oluyige. Toba ng'ono aluyigidde obuyigizi ku kkubo oba omusingako. Era ekirala ky'ogenda okuyiga wano, ogenda kuyiga Oluwarabu mu ngeri bbiri. Waliwo kye tuyita formal Arabic omubeera zino skills z'okuluyiga, okulusoma n'okuluwandiika n'okulutaputa. Ne bawaawo ne spoken Arabic. Ono Arabic ow'okwogera obwogezi. Mu spoken Arabic omuntu asobola okwogera obwogezi ekigambo nga tasobola na kunnyonnyola lwaki akyogedde. Yoyo spoken. Nawulidde bagamba bwe bati, baŋŋambye bwe mba nsaba emmere njogere bwe nti. Oyo ye spoken, yayizze bwogezi kye boogera naye tasobola nakuwa nsonga lwaki bw'atyo bw'ayogedde. Kati ne tubawo n'ono formal Arabic, buli kimu ogenda okukikola ng'omanyi lwaki okikoze nti wano wombuuza lwaki nsomyewo bwe nti ye ssebo, ng'onnyonnyola omuntu nsomyewo bwe nti olwa kino ne kino ne kino. Oyo ye formal. Kati bw'ojja kutwahira ffenna byombi tubigatta. Tobanga ayizeeko spoken yekka ate era the same time tobanga ayizeeko formal. We integrate the two, we relate them, we merge the two. Nobeera nga osobola ofuna dozi ya formal Arabic n'ofuna ne dozi ya spoken Arabic, nobeera nga ate gwe oli wanjawulo era obeera oyawukanira ddala n'oli atazze kutwahira. Kakati muganda wange, awo nno we nandiyagalidde ojje oganyulwe mu mukisa guno oguliwo ogwa twahira, si kujja physically nabagambye ffe tetumenya. Sigala yonna yonna gy'oli obeere ng'okola ki, obeere ng'ojja tukusomese ku online. Now then omuntu anaabazze okuyiga naffe olulimi togenda kukoma kujja kuluyiga bwizi, naye tugenda kuwa butips obw'enjawulo mu ngeri ey'ekikugu gy'onoosobola okuyigamu olulimi luno n'otabeera ng'omuntu oli agenze aba akoze nno kirungi era tuba tetukumalaamu maanyi okugenda n'okola kye tuyita ijtihad, n'oteekamu amaanyi n'ogenda n'okola research owuwo nga ggwe n'otandika olweyigiriza. Ky'oba okoze kiba kirungi, naye ate bw'ojja eno ku ssomero lyaffe tugezaako okuwa tips, tugezaako okutendeka engeri gye tugenda okubangulamu ne butips n'oyanguyirwa ne woba oli mukozi wa research era tobanga akola research nga bw'asoma ku twahira oba wanjawulomu, kuba tubaako tips ez'ekikugu ze tujja okuwa ezijja okuguidinga obutamenyeka nnyo ng'okola research wo, na era ogenda okulaba nga ne by'obadde okola ijtihadi oba research wo kati akwanguyira olwa tips olwa formal knowledge eyo gye tukongeramu ekuyigiriza ng'ogezaako okuyiga olulimi Oluwarabu. Tubaako tips ze tukuweza enjawulo. And finally omuntu oyinza okwebuuza ngendeera kufuna ki nga ngenze, kiki engenda oyigayo? Ogenda okuyiga kye bayita Arabic grammar ne ethics. Ogenda kuyiga ennono z'olulimi luno era ogenda kuyiga grammar waalwo olutegeerere ddala. Togenda kusigala busigazi kuluyiga buyizi, wabula ojja dutegeererako ddala munda naddala nga ky'oyagala. Naddala nga ky'oyagala tojja kubeera ng'omuntu ayize obuyizi spoken ono w'okuyisaako obuyizi ku mumwa n'osaba kino, wabula tujja goyinga deep ofuneyo doozi ya grammar ne ethics otegeerere ddala nti olulimi luno luli bwe ruti ne bwe ruti, era twagala okutegeeza nti gwe anaaba ayise mu twahira ojja kubanga at least basic grammar yenna omulina, ate era ne ethics ng'oyiga olulimi luno nazo ojja kukola ki, ojja kubeera nazo. Nabwe kityo muganda wange ampuliriza mwannyinaze, njagala okutegeeza nti course weeri eri fully packaged, ejjudde
gwe nga gwajeetaaga gwasalawo nti okusinziira nze nga bwe okusinziira ku kyenjagala nja kusaba mukole bwe muti ne bwe muti naye nga yo course eri full packaged tukuwa ekyo kyonna ky'oyagala tukuyigiriza ekyo kyonna ky'okola ki ky'owulira ky'oyagala oluberyeberye ambadde ngezaako okubannyonnyola course bwefaanana abantu ab'enjawulo abagiganyulwamu ate naawe wazze okuganyulwamu n'enkunnyonnyola by'ogenda okukola ki by'ogenda okufuna ng'ozze okusoma course. Njagala okuva ku nsonga ya course basically nga bwefaanana ngibannyonnyodde n'ebigirimu byonna kaakati kyenjagala tubeere nga tukimanya nti n'ensoma si yakkaluubiriza tekikwetaagisa kumala kutambula online school. It is an online school. Kyentegeeza mu kyo tusomera ku online. Kakati ensonga eyo ng'ewedde twagala okubeera nga ate muganda wange ampuliriza oba mwannyinaze twongera okubeera nga tukulambululira ensonga zino. Olulimi luno Oluwarabu lulina emigaso egy'enjawulo. Oyinza okubeeraawo nga tomanyi migaso gyalwo oba ng'ogimanyi naye nga mitono ng'oli eweebuuza naye kaakati bwe ngenda kutwahira n'enjiga Arabic agenda kunnyamba ki? Kuba kikulu nnyo okusooka okumanya emigaso egiri mu kukola ekintu nga tonnakikola, kubanga tusuubira nti buli lw'omanya emigaso lwaki okola ekintu kikuzaamu n'amaanyi. Okumanya emigaso kyokka kikusikiriza oba kikusika ne kikusindika ogenda okola ki? Oyiga ekintu ekyo oba okola ekintu ekyo. Twagala tukuyigiriza emigaso gy'olulimi Oluwarabu kikuyambeko oba oli awo lwaki munnange weetaaga okuluyiga. Era nga okusookera ddala twagala okutegeeza nti singa omuntu yenna aba avuddeyo n'agamba nti ayagala okuyiga olulimi Oluwarabu waliwo kye tuyita proficiency of easy communication, oyanguyirwa okwogera. Ekizibu ekyo batero kiyita language barrier, ng'oyagala okwogera n'abantu mu society emu naye nga tosobola olw'okuba tomanyi lulimi olwo. Naye nga omuntu w'otuukira okwagala okwogera n'abantu mu society naye nga tomanyi lulimi lwe bakozesa, kitegeeza ensonga ekuleetedde okwagala okwogera nabo nkulu nnyo. Yekuleetedde n'okuva mu bantu bwe mukwatagana nabo society oba be mwogera nabo olulimi lwolumu n'ogenda mu bali, kitegeeza ensonga eyo nkulu. So ensonga eyo obukulu bwayo buba bunene to an extent nti tosobola kukireka bulesaawo. Kakati omuntu ono aba amanya olulimi luno ayanguyirizibwa era twagala okutegeeza nti buli omuntu w'okola ki lw'obeera ng'omanya olulimi luno Oluwarabu oyanguyirizibwa okwogera, tokaluubirizibwa na kwogera n'abantu ba mu society balimu nga lwe bakozesa. Okugeza ng'ebweru ensi ezo ez'omu Middle East, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, oyanguyirizibwa okwogera kubeera ensonga ekututeeba nkulu. So kati ate olulimi we lubanga kyekifuusa ekizibu lukulemesa ensonga ekusitudde okuva eno paka eri kibanga mbutuufu nedda. So awo twahira weeviirayo nti abantu baba n'ensonga zaabwe lwaki bagenda mu nsinga ezo naye ate bagenda okulaba ng'oluusi balemererwa lwa lulimi naye ng'ate asobola n'okuyiga olulimi mu ngeri ennyangu. So munnange ezimu ku nsonga nti buli lw'oyiga olulimi luno oyinza essaawa zino obutamanya, oyinza obba nga tolina bwetaavu bwa luyiga naye ate no Katonda n'akusaasira oba waakamala okuluyiga ng'olina ku bibyo omukisa ne gujja n'oyanguyirirwa okwogera. Then ekirala tugezaako okuzimba obwa Sseruganda oba oliawo n'ensi oba n'abantu abakozesa olulimi olwo. Kizibu nnyo okuzimba obwa Sseruganda n'omuntu nga temusobola kwogerezeganya era mubeeraawo nga mwetunuulira bwetunuulizi. Naye omuntu buli lw'omanya olulimi Oluwarabu kyangu nnyo okuzimba obwa Sseruganda n'abantu abawangaalira Ebuwarabu oba n'abantu abakozesa olulimi olwo. Kyangu nnyo okubeera ng'obwa Sseruganda obwo mubuzimba. International relations ne mubeera nga musobola okwogerezeganya era mu kusobola okwogerezeganya
muva mu kuzimba omuamala oba enkolegana eyo ennungi n'abo abantu naye nga kiva ku ki kiva ku kwogera kiba kitegeeza singa olulimi luno oba tolumanyi kizibu nnyo zimba enkolegana eyo n'abo abantu for example ensi n'ensi ziba n'abantu ab'enjawulo abaziyambako okuzimba obwa Sseruganda n'ensendera naye balina obbanga at least bagatta olulimi nga musobola okwogerezeganya kuba mba temusobola kwogerezeganya temulina ngeri gye musobola kukola ki temulina ngeri gye musobola kukikolamu kiba kizibu musobola otetenkanya naye kiba kizibu so kati omuntu ate wemubanga mulina abasobola okukola ki okwogera luno olulimi so obwa Sseruganda buba bwanguye so munange jangu oyiga olulimi luno kiyamba okubeera nga muzimba obwa Sseruganda n'ensi ezikozesa olulimi olwo then ekirala ennimi nyingi mbagambye tulina international languages mukaaga olwokuna Luwarabu tulinamu Oluzungu tulinamu Olufalansa tulinamu Oluchina ezo zonna nnimi mulimu n'endala eziri international n'Olurussia luli international so ezimu ku migaso lwaki tusoma olulimi luno lwaki tuluyiga kogamba twagala tucreatingewo okukendeeza ku butamanya international languages bwe twogera ku lulimi oluli international kitegeeza luno olulimi olumanyiddwa abantu mu nsi yonna era gwe woba tolumanyi kitegeeza nti tekirina buzibu naye at least zennimi omukaaga ezikozesebwa mu nsi yonna awamu so buli lw'olumanyi oba okendeezezza ku butamanya bwo olw'ennimi zino ezikozesebwa abantu abangi oba abantu ab'enjawulo mu nsi yonna yonna so ogenda okulaba nti kankuwa ekyokulabirako Oluzungu essaawa ya leero omuntu bwe bagamba tamanyi Luzungu kugamba buli omu yeewuunya because it is an international language lukozesebwa ewantu bangi kati ensi gyegenda akaseera kajja kutuuka nga bagamba tamanyi Luwarabu tamanyi bannange so ojjawo obutamanyi obwo ku zino international languages n'obeera nga at least ku international languages olinayo international language gy'olina n'ogamba ninayo Oluzungu lwange ninayo Oluwarabu lwange ninayo Oluchina lwange kugamba n'okendeeza ku butamanya mu ngeri efaanaganako bwetyo so buli lw'oluyiga obwo obutamanya obwo obugjeewo then endala twabagambye nti eno koosi eri open tososola bya ddiini naye mukkiriza ate ndeeta eno advantage nti ate bwe kijja ku bantu nga bo basiraamu ate ye afunamu ak'ensusso kubanga nti ye ate eddiini ye gy'asoma eri mu luno olulimi kati ojja kukiraba nti ate ye aba afunye advantage eyo nti eddiini ye gy'asoma eri mu luno olulimi kati bw'aba aluyiza aba agenda kwanguyirizibwa byakola ki byasoma awo no wenjo gambira muganda wange yenna ali eyo oba mwannyinaze nga oli musiraamu yeddiini yo gy'osoma nti ate gwoba ofunye advantage nti ojja kusobola okuyiga eddiini yo kubanga eddiini yo ojja kukiraba nti osinza mu lulimi Luwarabu ekitabo kyekitukuvu Quran kiri mu lulimi Luwarabu n'embeera ya ddiini yo yonna nga we yabumbwa nga etambulira mu lulimi olwo so bw'onooba nozze n'oluyiga ojja kulaba nti ate oyanguyirwa eddiini yo kubanga olulimi mwe yabumbwa oba eddiini yo olulimi olugezaako kunnyonnyola ebikwatagana ku ddiini yo Luwarabu kati wonooba oluyize ate ojja kwanguyirwa nnyo ensonga z'eddiini yo nabwe kityo eyo yemu ku importance endala gy'ojja olaba nti singa onooba oyize olulimi Oluwarabu gy'ogenda okufuna so lulina emigaso egy'enjawulo then ekirala emirimu bw'oluyiga tobanga ataluyize obeera ne opportunities z'emirimu nnyingi ko zigejjako zisingawo okwo kw'ono atalumanyi kubanga luno lulimi singa okuyiga Oluwarabu tekitegeeza nti lwokka lw'omanyi luno lulimi bw'eba nga si mother tongue yo automatically lulimi oluyize buyizi nga bwe tuyiga Oluzungu naye ate tekitegeeza nti buli omu alumanyi Oluzungu naye gwe ate omuntu amanyi Oluzungu olinako added value gy'osinga ku muntu amanyi obumanya mother tongue ye tujja kugeza tugambe nti mother tongue yange Luganda naye ate bwe mba mmanyi Oluzungu nina added value gye nfuna
kati ate bwe kijja nga nina added value gyenfuna gyensingako ono amanyi obumanyi Oluganda, kati ate bwe kijja nga ate omanyi n'Oluwarabu, kitegeeza nte kati osinga ono amanyi obumanya mother tongue n'Oluzungu, kati gwe weeyongeddeko added value n'oyiga n'Oluwarabu, kati omusingako. Kati ate wajja kujja omulala ate nga naye amanyi Oluchina, naawe aba akusingako. So buli lw'ogenda ng'oyiga ennimi zino olina opportunity, olina engeri gy'owideninga sample space ya opportunities zo mu bintu ebyenjawulo, oba ako k'osukkuluma ku mulala ako kalina engeri gye kakola ki, gye kakugaziiriza emikisa egy'enjawulo mu bulamu. So kati mu kugaziiriza emikisa kitegeeza mirimu. So ogenda kufuna emirimu egy'enjawulo olwako koolabanga ak'okusaaga ako ak'okuba nti olinayo olulimi lw'omanyi abalala lwe batamanyi, kigenda kukuleetera okufuna omulimu. Ekyo kyokka kyova olaba tulina emirimu nga jjo oba tomanyi Luwarabu ogubagamba gulekera alumanyi. Kati woba wawaayo obudde n'oluyiga olwo ogufunye gwayawaayo obudde. Ntegerekeka bulungi. Kyova olaba waliyo emirimu nga jjo okugikola olina obbanga olina olulimi lw'omanyi. Abantu abakola ku zi embassy, tugambe okola ku embassy ya Kingdom of Saudi Arabia, tosobola gikolako nga tolumanyi Luwarabu ate nga office gy'olimu ekwetaagisa okwogerezeganya ne bali. Era bajja gamba tunyonyeyo amanyi Oluwarabu. Kati ayadda kutwahira n'awaayo obudde, awo wagenda obudde bwe tebugenda kumusala, awo wagenda okusukulumirako oli atajja. Olw'ekyo then okusomesa mu masomero Arabic, it is a language balusomesa. Abaalusomera be basobola okulusomesa. Oba tewalusoma tosobola kuba oba tolumanyi. Ntegereka bulungi. Then waliyo emirimu emirala egibeera ebweru mu Middle East. Kizibu waliwo gino emirala gy'osobola okufuna ne woba tewalusoma. Naye waliwo giri emisave ennyo nga bagamba guno woba tomanyi Luwarabu wallahi gulekere alumanyi. Kati ayawaayo bambi obudde bwe kutwahira, awo we bagambira nti ayeeterekera buteera okukya ng'agenda yeekungulirira omulimu omusava olw'okuba nti amanyi olulimi Oluwarabu. Ntegerekese bulungi. Nabwe ekityo tujje tubeeko kye tweterekera nga tuyiga olulimi Oluwarabu, mbakakasa buteera okukya. Akaseera kajja kutuuka ng'obudde bwo bwe wawaayo kutwahira n'oyiga Oluwarabu tebukusaze. Allah subhanahu wa ta'ala ayina engeri ajabukusasuddemu oba ofunye opportunity because of that added language gye wayongerako mu nnimi zo z'okola ki, z'omanyi. Nabwe ekityo tufuna emirimu bannange, tuyiga olulimi luno kijja kutuyamba okufuna emirimu. Ekirala, bwe tunaabeera nga tuyiga olulimi luno kijja kutwanguyiriza communication. Nakyogeddeko oluberyeberye, naye ate enjogera eno ekyuka buli lw'oluyiga obeera wankizo nnyo okusinga ku kikubalala. Ekirala bannange, egimu ku migaso gy'okuyiga olulimi luno okubeera nga tusobola okukola business transactions ez'enjawulo n'ensi ezikozesa olulimi luno. Business ziri mu nsi, buli nsi bakola business, naye ate waliyo business nga togenda gikola na just naba bantu ababeera within that country, nga kijja kwetaagisa okukwatagana n'ensi ez'enjawulo. Naye ate ensi ez'enjawulo buli nsi erina ennimi ez'enjawulo zeekozesa. Kati ojja kwesanga for example omuntu oyagala gendako Dubai, issue of business, issue ya business nkulu, naye ate egenda kukaluba lwa butamanya Luwarabu. So jangu oluyige osobola okukola business zo ng'oyanguyirizibwa. Tekikwetaagisa kumala kugenda n'anaakutaputira. Wajja kutwahira n'omalayo ebbanga koosi lyetwala. Koosi terwa giba myezi mitonotono. N'omalayo emyezi gye wamalayo n'ogenda n'okola business zo. Business n'ozikola successfully. Tourism, okulambula, n'ogamba kangendeko e Dubai nambule, kangendeko e Qatar nambule. Naye okulambula okwo tekugenda kuba kwangu nga toyogerezeganya nabo oba okaluubirizibwamu. Kale ne woba osobodde okubeera successful naye mu kulambulako, era tobanga ono abadde amanyi olulimi engeri gy'abanyumirwamu. So nabwe ekityo bwe tuluyiga lutwanguyiriza okukola business, tourism ne services endalalala mu nsi zino ezikozesa olulimi luno oyanguyirizibwa era tokaluubirizibwa ng'atakola ki, ng'atalumanyi.
ojja kwekanga nga atalumanyi kimwetaagisa okusasulayo kasente afuna amutaputira ate n'akumutaputira obadde toyagala abeeko byamanya ebyama byammwe ate abitegedde naye ono amanya Oluwarabu oba amanya olulimi olwo lwe bakozesa olukozesebwa mu nsi eri ayanguyirizibwa. So nabwe kityo ogwo nagwo mugaso munene oyanguyirizibwa ng'okola bizinesi ne services endalalala. Then ekirala olugumu ku mugaso lwaki tuyiga olulimi luno tuyiga okuluwandiika, okulwogera, okulutaputa, okutegeera kyaboogerako n'okulwogera generally. Lwaki tosobola kubiyiga ebyo ebina tosobola bituukako ng'era toluyize. Era ezimu ku importance z'onoofuna emigaso kyekyo tosobola kubituukako ebyo. Era oli wagamba nti tosobola kuliiga kulusoma, kuluwandiika na kulwogera na kulutaputa nga tolusomye. Era ekirukusomya n'ogamba njagala liiga lwogera, kulusoma, kuluwandiika na kulutaputa. Era kikwetaagisa kusooka kugenda kulusoma. So bw'otuukayo n'olusoma then ng'ebyo obiyiga. Bw'onoomala okubiyiga ekivaamu kufuna mirimu. Bw'onoofuna bw'otyo chain bw'etyo bw'etambula okukakkananga mu butuufu obudde bwo tebwakusala bwe wawaayo okubeera ng'oyiga olulimi luno. Nabwe kityo egyo nno gye gimu ku migaso egy'enjawulo mingi naye tufunyeeko egimu egisobola okukusobozesa muganda wange mwannyinaze yenna ali eyo okubeera nga kati bw'oba ogitegedde emigaso egyo nga mulimu gwe muli gwolaba nti nange njagala kufuna ekyo. Jangu oyiga olulimi, kuyiga jangu ogezeeko. Eri batugamba learning is the will to try. Gwe muli mu mutima gwo buli lw'obeeramu n'ekikusindi kangende ngezeeko ogenda kuluyiga. Ate tugamba no defeat is fine until you stop trying. Tosobola kulemererwa okujjako nga ogambye kandekerawo okugezaako. Era ojja kugezaako mpola. Practice makes perfect. Oluvaamu ndwize nno byalinga byakusaaga. Oluvaamu ng'oyiga olulimi. So jangu ogezeeko ojja kubeera ng'okola ki ng'oluyiga. That's why tweyigiriza n'emigaso egyo egy'enjawulo otegeere lwaki olulimi luno lulina emigaso. Si bintu byakwonoona budde, lulina emigaso mingi gy'otuukako singa oba ovuddeyo n'osalawo okole ki ojja oluyige. Then ampuliriza muganda wange, ensonga endala zenjagala okutegeeza olulimi luno okumanyanga abatwahira bagendera ddala nnyo oba bayingira nnyo munda waalwo ku ngeri y'okulusomesaamu, bakenkuka nnyo mu kulusomesa. Bo bakugamba nti olulimi luno omuntu weetaaga ebintu bina byokka okubeera nga obissaako essira olwo oluvannyuma n'olwewangulira n'obeera ng'olumaliriza olwo omaze okuluyiga. Weetaaga ebintu bina byokka. Ekisooka kulusoma. Bo bakugamba kasita oyiga okulusoma nti reading, I can read. Ekyo kasita osooka n'okiteeka wali. Ekyokubiri writing, osobola okuluwandiika. Ne bakugamba nti listening, osobola okuwuliriza n'oluwuliriza. Omuntu waba ayogera ng'osobola okuwuliriza. Listening kigendera ddala munda w'okusingako okuwulira obuwuliza eddoboozi wabula ng'otegeera eddoboozi eryo ly'owulira bye litegeeza ng'olisteninga booti. Then no speaking, kitegeeza Oluwarabu olumanyi. Era bo bagamba ezo skills nnya kwe batambulira nga basomesa olulimi luno. Bakuyigiriza okulusoma, okuluwandiika, okuluwuliriza. Okuluwuliriza kikulu. Tosobola kwogera by'otasobola kuwulira. Obyogera otya? Era osooka kuwuliriza muntu then n'oyogera. Oba osooka kuwuliriza akusomesa awo then naawe n'obiyiga. Bakutendeka okuwuliriza n'owuliriza then bw'omala okuwuliriza n'oyogera by'owulidde. Bakugamba nti bw'onookola ebyo ebintu bina ogenda kubeera ng'omaze okuluwangula olulimi luno. Era baziyita 4 skills ezikusobozesa okubeera ng'okola ki ng'oyiga olulimi Oluwarabu. Luwandiike, lusome, beera ng'oluwuliriza nga lwogerebwa oba nga bakusomesa,
ate oluvannyuma opracticing ebyowuliriza. Ebyo ebintu bina bonna obimaliriza tosobola kubeera nga tolutegeera, tosobola. Era bakugamba singa omuntu oba owaddeyo akaddeko ezo skills nnya kwe tujja okusinga okusessira n'okutambulira. Era tukakasa nti skills ezo ennya singa onooba okoze nga abasomesa bye banaaba bakusomesezza oba bye banaaba bakugambye mu myezi egyo gye banaaba bakugambye ojja kubanga okoze eki oyize olulimi Oluwarabu. Nabwe kityo muganda wange teweeraliikirira nti ate nandiyagadde naye oyo naye yenna twahira erina solution ye, erina solution yoyo naye kyonna ky'oyinza okweraliikirira. They have the solutions, mujje mubeere nga mukola ki nga muyiga olulimi Oluwarabu. Abasajja bano bagendera ddala mu maaso okumanya nga bateekateeka koosi eno, bagendera ddala mu maaso ne bakuyigiriza n'engeri z'osobola okuluyigamu. Bakusomesa ate tebakoma kukusomesa era ne bagenda maaso ne bakugamba tulina best ways endala z'osobola era okuluyiga olulimi luno. Bamala okukusomesa ate era ne bakwongera n'engeri endala ezisobola okukusobozesa okukola ki okutegeera olulimi luno. Okugeza bwe bamala okukusomesa eri mu kibiina bakusomesezza form Arabic ne bakusomesa ne spoken ate era bakugamba nti wobeera owulirira ddala tulina omutendera gwe twayogeddeko abaali bamanyi ne beerabira already abamanyi ate nga baagala beeyongera okukenkuka. Bakugamba woba oyagala gwe nga ggwe omuyizi mu budde bwo obw'eddembe osobola okuyiga Oluwarabu. Best ways to learn Arabic through watching TV channels, Arabsat gye ziri, DSTV gye ziri, osobola okutega TV ze bakozesa olulimi luno n'owuliriza ne kikuyambako okweyongerako, kubanga newankubadde twahira yejja kukusomesa naye ate gwe ayagala okuyiga. Kitegeeza ate era bwe banaaba bako singa ogenda mu maaso n'oyongeramu amaanyi ogenda kufuukira ddala kakensa oba ogenda kuyigira ddala luno olulimi nnyo n'amaanyi. So bakwongera ebintu ebiyinza okuyigiriza olulimi. Ne bagenda maaso ne bakugamba nti oba osobola okuyiga ng'okozesa applications ez'enjawulo ezilusomesa. Tukusomesezza ate n'otumala ne tukurifaringa ku applications ne tugamba genda obikule app bweti ne bweti ejja kuyamba okuyiga kino ky'oyagala. Kiba tekitegeeza nti ffe tetusobola kikola. Tuba tukikusomesezza naye twagala naawe oteekinge responsibility eyo 1-to-1 tulabe engeri gy'oggirayo ddala kiri ky'oyagala tukuyigirize. Kati naawe osobola okukozesa application z'Oluwarabu ez'enjawulo ne zikuyambako okukola ki okuyiga olulimi Oluwarabu z'engeri ez'enjawulo. Ne bakugamba nti ate era osobola okulwogera n'emikwano gyo kikulu. N'ogenda olina mikwano gyo abalumanyi n'opracticinga. Edda abantu bwe baba bayiga Oluzungu batandika mpola omwana ogenda olaba they are practicing olwo bayiga. Kati twahira ne weneeba emaze okusomesa olulimi omaze okuinteractinga n'abasomesa mu budde bwo obw'eddembe genda opracticinge n'emikwano gyo mulwogere nga lufu temwesekerera mwezzeemu bwezza maanyi musigale mutereeze mukomewo w'omusomesa twakoze statement bweti ne bweti akaseera kajja kutuuka ng'olulimi oluyize ng'olumanyi ng'oli perfect. Then ekirala okusoma obutabo bw'Oluwarabu, reading Arabic books. Obutabo mu bujjeeyo bajja bukuwa engeri gye basomesa online bajja kusindikira ekitabo kifune somamu nga bwe bakusomesezza. Nebeera si be bakuwadde ekitabo naye kozesa knowledge gye wabafunako ey'okusoma osome ebitabo ebirala nga ggwe mu budde bwo obw'eddembe kuba balina obudde bwe basomesaamu. Kati mu budde bw'otaba mu class osobola okubeera nga nofuna obudde bwo obw'eddembe n'okola ki n'obeera nga osomaasomamu mu butabo gy'okoma okusomaasomamu obeera opafectinga. Era bakugamba nti engeri endala eyinza okusobozesa okuyiga olulimi luno best ways, engeri ennyangu ennungi bw'obeera ng'owangaalira mu bantu abalukozesa naye ne babaako ebigambo bye boogera nga ggwe tobimanyi binootinge wansi ogambe kino sikimanyi ne kino.
bw'onooboze kutwahira ng'okomyewo okunona lesoni ye ey'olunaku oluddako ng'omusomesa omugamba bannange tica bayogedde ebigambo nga sibimanyi naye nabinootinze wansi bitegeeza ki ebyo ng'obiyiga n'oluddako ng'oyiga omuntu onoogenda okumalako wiiki ng'oyize vocabularies mpitirivu omwezi nga zitayimu zeekubisizaamu kose neegenda okuggwako nga you are now also another dictionary gye beebuuzaako so abatwahira kugamba balina engeri ez'enjawulo ze basobola okusomesezaamu olulimi luno n'olutegeera nga bw'oyagala nabwe kityo awo nno enja okutwalira omukisa okubeera nga mbasaba mubeere nga mujja koosiweeri bagiteerawo abantu ab'enjawulo bonna abakimanyi nti bo beetaavu oba balina okwagala okuyiga olulimi luno waliwo situation gy'otuukamu nga olulimi luno kaakati luyimiridde wakati wa rizikiyo kati nga tugamba option eriwo ya either riziki egende oba oyiga olulimi riziki ebeerewo ntegeeza omulimu oba ebintu by'ebyenfuna tubimanyi so ojja kulaba nti essaawa zino n'otunulamu n'okaliculatinga n'ogamba subhanallah riziki egenderwa lulimi lwensobola okuyigira mu myezi bwezi riziki y'ennaku zino tugitegeera so nabwe kityo jangu oyiga olulimi myezi bwezi osobola okukola ki okusekiwaringa riziki eneekusobozesa okubeerawo emyaka n'emyaka eyo mu maaso so nabwe kityo kitono nnyo twahira ate yayongera okukitonyiwaza ng'ekyanguya nti osomera na gy'oli myezi bwezi oyiga olulimi obeere ng'osobola okukola ki osobola okwanguyirizibwa by'okwasaako engalo mu ngeri ez'enjawulo kitono nnyo ekyo nabwe kityo muganda wange ampuliriza abatwahira bakutegeeza nti Arabic language course already ebaddewo nakati ekyaliwo naye ate baddamu okugi reintroducing eri muganda wange gwe abadde tagimanyiiko oba naawe abadde agimanyiiko tuddamu gikutegeezaako nti koose egenda maaso koose esomesebwa abantu gye bali bayiga era naawe tukusaba obeere ng'ojja weegatteko abo abayiga olw'emigaso egy'enjawulo omuntu ayinza obba abadde eyo nga tamanyi lwaki yandigyetaaze so please tugezezzaako kulambululira buli kintu kyonna so w'obeerayo ng'oli mwetaavu ebintu byonna weebiri jangu obeere nga weeyigira olulimi olwo kakati njagala okudda ku nsonga ya service delivery omuntu osobola okubeerawo ne weebuuza naye sincerely speaking abasajja bano bakikola batya how do they effect it kivaayo kitya ddala nga bwenkyagala nga bakisomesa online muganda wange teweeraliikirira kisoboka ate era kikolebwa era people learning just kutegeeza butegeeza ngeri gye tukikolamu yeyinza olw'okuba nti tubadde tetunnakutegeeza yeyinza okwewuunyisa gwe n'okitwala ne ku ddala ey'obutasoboka naye nga kisobokera ddala era kikolebwa mu ngeri bweti twahira esomesa ng'eyita ku online platforms since it is an online school tuyita ku mukutu ogwa zoom platform tuyita waawo tukusomesa ku zoom yonna gy'oli toseguka ku zoom tukusomesa bw'oba nga gwe omukutu gw'oyagadde oyitako tuyita ku mukutu ogwa skype tukusomesa all that is service delivering tuyita ku mukutu ogwa whatsapp eyo gy'olaba mu simu yo abatwahira bo bagirabira ddala nga eyo class number era bo bajja kukusomeseza ku whatsapp yeeyo era tojja nakukkiriza nti whatsapp gwe gye wabeerangako ng'olina ebintu bye ebyenjawulo ng'omuntu by'okolerako ate yennyini ye whatsapp kw'osomedde tulina endowooza eno nti okusoma kwonna kikwetaagisa kumala kwenda mu class physically no tusobola abatwahira bajja kutuusaako service nga bayita ku ki nga bayita ku platforms ezo zenkugambye era social media platforms tuziyitirako ddala zoom tumuyitako voice notes tuzikozesa oyinza olowooza kati ate naapafectinga nti eddoboozi voice notes tuzikozesa ntegerekeka bulungi ate tukola screen sharing where necessary videos tuzikola tukola live sessions
ngeno live sessions zibaawo awo wonna tuyitawo nga tukusomesa era ojja kulabira ddala nga balina a conducive learning environment gye bakolera tokaluubirizibwa ate nga bakuwa kyoyagala. At the end of the day ojja kufuna tumuyita private teacher, tuba n'omusomesa akusomesa ekitegeeza akuwa obudde abakuggwe era teacher oyo abeera ng'akola ki ng'akuprovidingira service nga bw'ogyagala abeera ng'akola ki nga gikuprovidingira. Nabwe kityo service delivery bwe tutyo bwe tugikola teweeraliikirira tuba tusobola okukola ki tuba tusobola okubeera nga tukutuukako mu buli ngeri yonna nga tukozesa social media platforms oba platforms ezo operatinga via online. Njagala okwogera ku contacts zaffe wadde nga njaziddamu. Tulina enamba yaffe kwe tuyitira okutufuna. Enamba eyo nja kumala njiddemu. Tulina email contacts tuzirina ngezaako kulaga service delivery. We have contacts weziri, tulina email weziri, tulina ne website weziri. Naye nja kusaba okkirize ezo zengenda okusembyayo wali mbere nga nzikusomera ya engeri gy'osobola okutufunamu osobola okufuna service delivery yaffe. Kakati this school has special features. Era ogiraba nti ojja kukiraba nti even the way we operate it is a bit unique. It is an online school. So erina special features ze kuteerawo ebintu byankizo ebyawukanako ku masomero gaffe gano aga bulijjo. What do these people do? Special features balina trial classes. Ojja kujja naawe weerabireko. Twahira bakugambe nti njagala kuyiga Arabic language course nti kali we have trial classes. Ogenda kujja tugenda kuwa trial classes naawe weerabireko kye tukugamba era onoogenda okuva mu trial class nga naawe olaba waliwo difference. So kizibu nnyo okugenda ku school ne bakugamba tugenda kusooka tukuweyo trial class ya P4, trial class ya senior 3, but here we have those special features. Tujja kuwa trial class because we know the people we are dealing with. Tujja kuwa trial class, that's why this thing is unique. Then no age limit. Teweeraliikirira no age limit. No age limit. Tusomesa abaana ab'emyaka gyonna. Abo baana tusomesa abantu abakulu. Ffe kye tukwetaagamu nina obulumi bw'okuyiga. Kyokka njagala kuyiga. Are you sure? Yes. Come and learn. Tetulina nsonga ya age limit nti ate ndabika emyaka gyange gino tegikyasobola kuyiga ebyo nedda. Gwe kasita owulira nti muli owulira oyagala kuyiga. You are serious, you want to learn. Jangu no age limit. Then ekirala kye tulina twagambye tukufunira omusomesa ow'enjawulo. Ekyo tujja kikuclarifyingira ng'ozze mu system okusoma naye nga kyolina okumanya nti obeera ne teacher aku-attendinga tu n'akuwuliriza n'akuwa obudde n'akusomesa abaawo teacher oyo. Era teacher oyo ya making sure nti kyoyize akola ki aki-inspectinga buli kimu. By the way kankuweyo ekyokulabirako. Normally mu nsomesa yaffe eya bulijjo ojja laba nti class ebaamu abaana nga bangi kati teacher omu nga attendinga ku bayizi nga 30-40 we bati. Here tutwahira teacher abeera ku ggwe era attention agiwa ggwe issue yo. So in other words we give our learners time. Abaana tubawo obudde ne tugezaako okulaba nti bambi bakola ki bafuna kye baagala. Si kyakubeera nti we provide kutuusa mukolo, no. Tuwa obudde abayizi baffe basobole okufuna kye bakola ki kye baagala, kubanga ebiseera ebisinga tukimanyi nti omuyizi wagenda okugira kutwahira agambe njagala yiga kino tukakasa aba akyagala. Abayizi tubawo obudde. Kyekyo kye tutegeeza ne one-on-one online interaction. Omuntu tuba online naye nga ate tukola ki tukuwa obudde. Friendly costs, in other words oba ziyite low fees.
ebisale byaffe beeyi ya nseko buseko. Yes, era awulira nga oyagala kigezesa. Contacts ze ngendo bawa. Gezaako gye ku Twahira obeeko koosi gy'osaba. You will understand that ebisale byaffe beeyi ya nseko buseko. They are affordable, to be honest. To be honest, our fees are affordable. They are very friendly. Jangu, ngenda kuwa contacts, otuukirire gwe website oba ki, obabuuze. Cost nabagambye tulina nyingi, waliyo endala. Naye, I'm here about Arabic course. Negwe n'oba oyagala course ndala osobola, you can go and ask ku contacts zenjo bawa. You will find out that ebeeyi ya nseko buseko, their fees zaffe ziri affordable. They are low. That is a special feature about, it is a unique feature about Twahira. Tetukola ki? Si nkola yaffe kukaluubiriza bantu. Kuba tukimanyi balina obwetaavu. Omuntu wajjira n'agamba azze kuyiga, abazze yiga. Then waki tubeera nga tumukaluubiriza ekigenze ewala. N'alemererwa okufuna ekyo kyazzo yiga because of fees nga it can be solved. So munange fees tezikweraliikiriza. Oyinza ogamba nandiyagadde naye bya online bayinza okunkyajinga ennyo. Nedda tusobola, the fees are friendly. Flexibility in learning schedule. Ebiseera ebisinga tutambulira ku gwe kyoyagala. Flexibility in learning schedule. We are not fixed. Era gwe bw'obozze n'ogamba nti okusinziira ku schedule yange okugeza, for example, ng'okola n'ogamba nze njagala kuyiga naye nkola bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti. Era ojja laba nga schedule yo gw'omuyizi tekaluubiriziddwa, ng'era private teacher wo gwe bakuwadde afiitinga mu budde bwo gwe bw'okoleramu emirimu gyo. Ng'era tugamba nti okola bwoti ne bwoti, yes, then private teacher gwe tugenda okuwa ajja kubeera ng'atambulira mu program yo. So teweeraliikirira nti nandiyagadde okusoma but I'm too fixed. No. Okubeera fixed tekigenda kulemesa kusoma ku Twahira. Jangu waliwo flexibility eyo, schedule yo ejja kubeera respected era tejja kukosebwa ate ng'oyize biiznillah. Then abasomesa abatendeke, of course, this is a school. Bakozesa abasomesa nga batendeke era babeera nga bakola kye bategeera. So don't be worried. This is a school licensed and registered. So tetuyinza kukozesa abantu batali professionals, abatali professional ku kintu kye bakola. Then the issue about tunayogeddeko ku accessibility of the service, it does not require physical movements. Accessibility ya service yaffe tekwetaagisa kumala kutambula oba okyuse location oba okayane ku kyobudde. No. Whether you are abroad, whether you are within, whether you are where oba wa osobola oku accessinga service eno yonna gy'oli oba wonna w'oli. Nabwe kityo saagala weeraliikirire the issue of physical movements. It is accessible. Tusomesa online. Oba oli mu nsi ki, oba oli mu nsi ki, oba oliwa, as long as you are in need of the service, ojja kugifuna. Ekyo twagala okikkakasa. Era yonna gy'onooba oli, service yaffe ogenda kusobola okukola ki? Okugi accessinga. All those are unique features. Amasomero kizibu nnyo gasanga agali flexible nga Twahira. To be honest, kizibu. So olaba nti waliwo flexibility mu service delivery y'abano abasajja. It is flexible. Era ekusobozesa okuyiga. So it would have been a great opportunity tugikozese tubeere nga tusobola okukola ki? Nga tusobola okuyiga. So nga maze okubeera nga mbabulira special features oba unique features eziri ku service ya Twahira, ate ze nandiyagadde tuziconsidering ennyo oba oli awo tubeere nga tuzifunamu. Tuzifunemu because zateebwawo ffe. Ate bwe tunazigayaalirira then tekijja kuba kugamba tujja ba tetweyambisiza mu kisoogo Mungu gwe yatuteerawo okubeera nga we can get the various service of learning.
anayo ensonga ya certificate najogeddeko dda we award them. Tolinayo koosi ya Twahira gy'ogenda kumala kusoma oleme kufuna certificate obenga ayabadde ali mu kumala obumaze obudde. No, we shall award certificates at the end of your course era ojja kuzifuna. Era tugenda okumaliriza okusomesa koosi yonna gy'obadde okola naddala eya Arabic nga tukakasa nti mu butuufu omuyizi waffe ky'owabadde oyagala okifunye. Njagala okumaliriza nga mbawa contacts kw'osobola okutufunira. Osobola okubeera ng'otufunira ku ssimu eno wammanga. Alina akapapula, ekitabo n'okukwata mu mutwe n'okukwata mu mutwe osobola okugikwata okuginootinga wansi bwe kityo. Essimu yaffe specifically Arabic language course osobola okutufuna ng'oyita ku ssimu eno wammanga egamba 0759 93 37 19. Ngenda kubeera nga njiddamu omulundi gumu. Essimu eyo ya Airtel osobola ogiyitirako ne ku WhatsApp ebaako teweeraliikirira. Ne woba olina MTN you can get us ku MTN kisoboka, but meanwhile Arabic language course, that is the phone. So it is njiddamu omulundi gumu 0759 93 37 19. Yes, essimu ya Arabic language course osobola okutufuna oba toyise ku contact eyo gye tukuwadde. Osobola otufuna ku email yaffe eri twahiraislamiccenter@gmail.com. typing ambu typings. We operate via online. Era ebintu byaffe ojja laba nga bitambulira nnyo mu layini eyo byonna. twahiraislamiccenter@gmail.com. oba osobola okutufuna ku website yaffe. Our website is www.twahiraislamiccenter.com. www.twahiraislamiccenter.com. Contact says osobola okubeera ng'otufuna. Oyo yenna awulira nti olina kyewandyetaaze okumanya okusingawo ku bikutegeezeddwako mu live eno, contacts tuzikuwadde. Osobola otufunira ku website yaffe, osobola okutufunira ku email yaffe, ne ku contact eyo yennyini osobola okubeera nga otufuna. Awo nno n'obeera ng'omanya ebisingawooko ku by'oyize olwaleero oba ku by'otegedde wano ku nsonga ezikwatagana ku Twahira Islamic Center Online School oba ne Arabic language course yo nga yo. Era osobola okugimanya ng'oyitira mu contacts ez'enjawulo ze tukuwadde. Njagala okubeera nga nfundikira live session eno nga nsaba baganda bange bannyinaze abooluganda mwenna abali eyo, omuntu yenna woba owulira nga muli you are interested kankifuule general in learning your religion, basically Islamic religion courses weziri, then lwakuba nti ffe ate koosi yaffe yo eri neutral, yo teriko bya religion, ate nga muli n'omulala gwe you are feeling like you want to learn Arabic language, it is neutral. Yo, it is a bit different from the issue of Islamic religion specifically. Wabula ye cutting across nawe tukwaniriza beera nga weeyambisa opportunity eno eriwo ey'okubeera nti abatwahira bakusomesa via online, n'obeera ng'oyiga ate nga tosumbukanyiziddwa nga bwe wandisumbukanyiziddwa nga you are using the physical schools zino ezaffe eza bulijjo. Nja kubeera nga maliriza nga mbasaba tubeere nga we comply biidhnillah n'ebyo byonna bye tuwulidde. Mbadde Ishaq Kakomo, Dean of Arabic here at Twahira Islamic Center Online School. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.